Yokutugumbula speaker atemu watu tebinagwa olw'ensonga nti abantu batandise okwekalakaasa mwata Jacob Olanya ate ne Anita Among naye mwagala kumujawo ate mu mawulire gaffe amalala kyaddaaki babiri bafiriddewo mu kabenje saidi zawali e Masaka ku Pregen Media nagamba video soka ogilikinge onyige nakade osubscribinge tusobola kubanga ate mwatu tukongerayo mu mawulire gaffe agolunaku olwaleero Era nga bulijjo Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, ensi yonna Europe yonna gye musinziira tubagamba mwatu mwebali kubanga ate ku mukutu kwe muli osobola commentinga endowooza yo awo mu comment section ate n'oteekawo hashtag ensi mwoli ne tubanga ate mwatu tukutumira ku nsonga za mawulire era ng'obutakulisa olunaku olwaleero amawulire ge tukuleetedde ke kabenje ate akagudde saidi zawali e Masaka Oluvannyuma lw'okuba nti abakyala babiri mwatu be baalufiiriddemu akabenje kano kigambibwa okuba nti ate mwatu wa primo yagenze n'avuga bubi n'atomera omukyala eyabadde asala ekkubo ate mu kumutomera mwatu ate n'alumba saidi zeri ebbali n'abanga ate atomera n'owa boda era mu mbeera eyo omukyala ono bo basobodde okubanga bafiirawo on spot abakyala ababiri owa boda ate naye gwe batomedde yasobodde okubanga embeera gyali mu sinnungi yafunye bisago naye nga yaddusiddwa mu ddwaliro bagezeeko okubanga ate bamutaasa era mu mbeera eyo tubagamba emyoyo gy'abagenzi mukama agiramuze kisa naye ng'ate oluguudo lw'e Masaka olwo tugezeeko okubanga tulwegendereza abasinga abalutambulirako oluguudo lwa Tabu Njereere lulina kuba ngate oluvugirako ngate osose kusaba kusala mawulire gaffe amalala mwatu ate gegomchala speaker Anita Among fena tumanyi esawa zino ge mawulire agasaculating mu media olw'ensonga nti mwatu abagala omutwe gwe bo bayitirivu nnyo ddala olw'ensonga nti omukyalo ono yavaayo n'akatema aba parlament oba bayite ababaka nti waliwo abagala okubanga bamujjako omutwe nga bakuba amasasi basobole okubanga ate bamujja mu kifo ekyo eky'obwa speaker era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti essaawa zino wenjogerera waliwo obubondo bw'abantu abatandise okubanga bamachinga saidi zawali ebukedde ya town council nga balumba sub-county headquarters nga abantu bano beekalakaasa olw'okuba nti bagamba nti baagala kutta speaker waffe ava mu region yaffe abantu bano bakutte ebipande nga bonna balina obusungu bagamba mwata Jacob Olanya ate lwaki mwagala n'okutta Anita Among abantu bano babadde beekalakaasa olw'ensonga nti bo bakimanyi speaker ye ayinza okuba ebintu yabyogeddeko bwogezi naye ng'ate mwatu ebintu bino oluusi bibeera serious ogenda okuzuukuka nga mwatu bakwambazizza amasasi mu by'okusaaga ne batandika okwekalakaasa ne bagamba speaker balina omuwa obukuumi obw'ekitalo speaker tebalina kumutta olw'ensonga nti ava mu disitulikiti yaabwe ate bagezaako okuteekawo embeera ya protection baleme mufiirwa ng'ate bwe bafiirwa Jacob Olanya byebyo ebipande abantu bye bayimusizza mu banga ogezaako nga beekalakaasa kale ku Pregen Media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda tugamba likinga commentinga era subscribinga.